Habe mikwano mukama feba zibwe mukama ebala tukomye pako nakulwa lero ngenaku zo mwezi 25 November mwezi gulake nako ntono nnyo okusubula okugwako abe mikwano mukama mulungi okubanga tushali balamu balamu siza nnyo abe mikwano mukama kukumya atya mukama kukumya tefa tukumye bulungi atulabiridde atusanyusiza atakoze ebyekisa mu linnya lya Yesu. Njagala kutuusa okulamusa okuva mu Word of Salvation Ministries International. Babalamusiza nnyo, babaagala nnyo, tubaagala nnyo ab'emikwano mwenna aba online church. Tubaagala nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Era tubasabira Mukama abawere eddala omukisa mu linnya lya Yesu. Wiki ya fenono ya Thanksgiving. Nabagamba tugenda kubera ni Thanksgiving kulwe Sunday. Tugenda kubera ni Thanksgiving Sunday kulwe Sunday enonge nakuzo mwezi 28. Na era wiki yonna yebadde ya kwebaza twebaza Mukama olw'ekisa kyatukoledde mu linnya lya Yesu Kristo kuba tegabadde maanyi gaffe. Era Bible egamba nti si lwa maanyi si lwa buyinza. Wabula lwa kisa kya Katonda, wabula lwa mwoyo wa Katonda. Kati tuli balamu olw'omwoyo wa Katonda, tuli balamu olw'ekisa kya Katonda, si maanyi gaffe. Toyinza kugamba nti tunaaba nnyo mu ngalo, oba twekuuma nnyo, kubanga ekiseera kyatuuka nga mpulira abakulembeze bagamba nti ne mu feesi tokwatamu. Tokwata mu feesi, tugamba. Nga bisi byangu naye twabeerawo olw'ekisa kya Katonda. Katonda twasigala tuli balamu olw'ekisa kya Katonda. Kati kyenva mbagamba nti mujje twebaze. Ono agambye majja okusangambye hai, nanga ngambye hai. Mwenna mbalamusizza nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kale. Mujje twebaze ku lunaku lwe Sunday ng'enaku z'omwezi 28. Mujje twebalize wamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Twebaze Katonda kubanga abadde Katonda. Omwana yakuba oluyimba n'agamba mbu Katonda y'abadde mwene ensonga. Mu butuufu singa tabadde Katonda tetwandibaddewo nga tuli balamu. Naye olw'ekisa kya Katonda kituwaniridde, ne kituyamba, ne kitukuuma, ne kituwa obulamu, ne kitugabirira, abadde Katonda. Ne olaba toyinza kugamba nti ssente zange nze zezinkuumye. Abalina ssente basobola ozireka. Toyinza kugamba nti maanyi gange ge gankuumye, ne Goliyasi bamutemako omutwe. Toyinza kugamba nti mpapula zange zezinnyambye. Leka kulimba empapula, n'abe empapula bazireka. Toyinza gamba kubanga nawulira nalabayo omwana yasindika ku peji ya Fear Word of Salvation. Nasindikako akantu akagamba nti omusajja yazaala omwana omu yekka. Kati omwana oyo gwe yazaala omu bw'ati n'agenda n'alwala. Ne before nga tannaba, n'agenda n'alwala. Kakati omusajja baamusanga ng'ali awo akungubaga agamba omwana wange akaaba. Ng'omwana ali bedridden anaatera okufa. Kakati omusajja ne bamubuuza nti naye kiki ekisinga okukaabya. N'agamba omwana wange anaatera okufa. Omwana wange namuteeka mu ssente n'agenda n'asoma primary level n'agimalako, secondary n'agimalako. Primary yagimalako, secondary n'agimalako, n'agenda ku degree n'agisoma nayo n'agimalako, masters n'azikuba, empapula n'azipanga, n'asoma PhD nayo n'agimaliriza. Naye yatuuka n'alwala, n'abeera bedridden, n'alwala nnyo. Kati ng'anaatera okufa, yamuyita taata we, n'amugamba taata jangu nkubuulire. Namugamba nti ajje. Na amini tata najja. Tata bwe yatuuka namugamba nti
Omwana namugamba oli ali bedride namugamba nti ne tata wakola bulungi nnyo okunsomesa. Buli kimu wansomesa era Mukama yampa amagezi n'onsomesa sente wazikola wazinoonya n'ompa amagezi n'ensoma buli kimu. Zonna empapula n'enzima n'enzikola ki? N'enzireeta. Naye tewangamba kusoma Bayibuli. Kiwabulako kwe kungamba okusoma Bayibuli. Olumbe olwali lumutwala yalujja mu butamanya Katonda. Yafuna endwadde newankubadde nga empapula zonna yazisoma n'afuna n'afuuka PhD doctor, n'afuuka PhD holder oba doctor. Naye njagala nkubuulire taata we teyamugamba kusoma Bayibuli. Kakati kyekyo kyegambye nti n'abayina empapula nungi era musomesa abaana. Nawe bw'obanga osobola okukola ki? Bw'obanga osobola okuddayo osome, genda oddeyo osome. Kubanga okusoma kulungi nnyo. Okusoma kulungi nnyo nnyo. Naye teweesigamanga ku kusoma. Weesigame nga ku Katonda. Kubanga Katonda yamanyi oba ogenda kuyitamu ku lwekyo oba kiki. Okitegeera? Ndaba waliwo abakayana nti eddoboozi lye lya bulijjo. Omuntu agamba nti eddoboozi nti esimu ye checking esimu yo. Nze ngamba wandi checking esimu yo. Kale leka twebaze Katonda. Omwana yamugamba taata we n'amugamba nti byonna wabinnyambako era wannyamba n'ensoma n'emmaliriza. Naye tewannyamba kusoma Bayibuli. Saategeera Katonda. Era y'ensonga lwaki nyeze nga nkyali muto naye kubanga namisinga okumanya Katonda, namisinga okusoma ekigambo kya Katonda. Tusome ekigambo kya Katonda. N'abaana baffe tubagulire Bayibuli. Omwana osobola okubeera n'omwana nga gweyina Bayibuli. Nga gweyina Bayibuli naye ng'abaana tebalina Bayibuli. Abaana basomere amini bagulire Bayibuli. Ate bwe muba mugenda okusaba muziggyeyo Bayibuli. Musomere wamu ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kiri bataasa. Bayibuli egamba nti manyiza omwana omuto ekkubo eritya Katonda. Ne bw'aba akuze talirivaamu. Kasita olimumanyiza ng'akyali muto. Omuzadde yenna amanyize bazadde banange. Tumanyize abaana baffe ekkubo eritya Katonda. Tubayigirize ekigambo kya Katonda. Tubayigirize okusoma Bayibuli. Nga tonaamugulira novo emunyumira, mugulire Bayibuli. Oluvannyuma onoofuna ssente ezinaagula novo. Kale Mukama abampeere omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kale leka twebaze Katonda. Tugende maaso n'okwebaza Katonda. Twebaze Katonda. Taata omulungi, Kabaka w'abakabaka, omwesigwa tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza olwa byonna by'otukoledde Mukama. Tegabadde maanyi gaffe, kibadde kisaakyo ekingi ekitukuumye paka mu budde buno nga tukyali balamu Mukama. Bangi abagenze abagendedde mu myezi egyo gyonna. Naye nkwebaza Mukama kubanga ffe otukuumye nga tukyali balamu. Nsaba oyongere otukuuma, oyongere otulabirira Mukama, oyongere otuyigiriza ekigambo kyo, oyigirize abaana baffe ekigambo kyo Mukama, ate bakitambuliremu naffe tukitambuliremu era nga tugenda kugabana n'ekigambo ssebo ssaawa zino. Nsaba Omwoyo Omutukuvu atulungamye nga tugabana ekigambo kino. Oyongere okwegulumiza ssebo ku mmere eno, ku dining eno y'emmere y'Omwoyo Mukama. Omwoyo Omutukuvu asosotule bulungi era nsaba Omwoyo wa Mukama agulewo amatu gaffe ag'Omwoyo, agulewo amaaso gaffe ag'Omwoyo, atuyigirize ekigambo kyo. Weebale Yesu, weebale Mukama, akwate ku muntu waffe ow'omunda Mukama, afulumye obukyafu bwonna obubadde munda muffe, ayingize Omwoyo we amazzi ag'omugo gw'obulamu gafuge munda muffe. Mu linnya lya Yesu Kristo tusabe. Amen. Amiina, amiina.
Gamba nti amin. Gamba nti amen. Mukama mulungi, mukama mulungi, mukama mulungi. Ona bamuitani. Bamuita obaye Hanifa. Agambe thanks for the word of wisdom always. Mukama akumpere omukisa. Mwena mukama abampere omukisa. Mwebale kuuliriza. Mwebale kuuliriza. Nze nange munange nali sigasa. Naye kati ngasiza ddala mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kibeera kisa kya Katonda. Kibeera kisa kya Katonda kyatuteekako ne tusobola okugasa. Kale, bikula Bayibuli yo, bikula Bayibo. Bayibo, gibikule Zabuli 139. Nga bwe nkugambye tuli mu wiiki ya kwebaza. Tuli mu wiiki lya kwebaza Katonda. Tumwebaza olw'obulamu, tumwebaza olw'obukuumi. Tumwebaza olwa byonna byakoze, tumwebaza olw'emirimu, tumwebaza kubanga webaze Mukama, gw'olaba osigala ng'okyakola, abantu bangi abafiiriddwa emirimu, abantu bangi be bagobye ku mirimu, abantu bangi kapito baamulya ne bamumalawo, abantu bangi be bagobye mu mayumba nga tebakyalina na ssente zisasula renti, naye bw'oba ng'osobodde okuba nti n'okyali mulamu. Obanga osobodde okuba nti okyakola n'emirimu gyo, amini n'emikono gyo. Abantu bangi abali mu malwaliro mu ssaawa zino ng'emikono bagiwanika, nga yava bulungi ewaka n'agenda ku mulimu, bwe teyatuuka ku mulimu ng'emikono bagiwanika, yafuna accident. Ne gw'obanga okyali mulamu, emikono gyo miramu, amagulu go malamu, okyasobola okuweereza Katonda, twebaze Mukama. Katonda tumwebaze. Kubanga kankubulie, sigwe expert nnyo nti omanyi okuvuga emmotoka. Sigamba nti omanyi nnyo okuvuga boda. Sigamba nti n'oli star nti omanyi nnyo okutuula ku boda nti tebasobola kukuba kigwo. Abantu bangi be bakubye ekigwo n'atadda ngulu. Ate nga gwe boda kw'otambulira. Boda zennyini kw'otambulira. Naye ng'abalala babakubye ebigwo ne batavaawo. Emmotoka z'otambuliramu, naye ng'emmotoka endala zifunye accident ne batavaawo. Naye gwe obanga okyali mulamu, twebaze Mukama. Jangu ku Sande twebaze Mukama. Tumuyimbire, tumusanyukire, ate tumuwe n'ekirabo eky'okwebaza. Ekirabo eky'okwebaza tukyerabira. Kubanga ekyo kikulu nnyo. Kikulu nnyo mu maaso ga Katonda. Ekirabo eky'okwebaza. Kikulu nnyo mu nnyumba ya Katonda, okitegeera. Ate nga kyaliwo kuvadda, ekirabo eky'okwebaza, thanksgiving, yaliwo kuvadda. Kubanga w'osoma Bayibuli, olabanga Kaini ne Abel, baagenda mu maaso ga Katonda nga batutteyo thanksgiving, batutteyo ekirabo eky'okwebaza. Kaini and Abel, be baana abaasooka okuzaalibwa Adamu ne Kaawa. Baatwala ebirabo nga babitutte mu maaso ga Katonda, nga bagenze okukola thanksgiving. Okitegeera? Era ebyo ebirabo eby'okwebaza ate bye byabatabula, kubanga Katonda yasiima nnyo ekirabo kya Abel. Era yakisanyukira nnyo ekirabo Abel kye yawaayo. Naye ate ekirabo kya Kaini, Mukama teyakisanyukira kubanga kyali kya bitundu. Kati Mukama tomuwa bitundu. Leeta mu nnyumba ya Mukama naye toleeta ebitundu. Waayo omutima gwo ky'owulira, kyegukolaki, kyegusanyukira. Mukama anaakusanyukira naye era anaakulaga obulungi bwe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Kale leka tugende mu maaso. Tugende maso n'okusoma ekigambo kya Katonda. Zabuli 139, tutandikira ku lunyiriri lw'14. Zabuli 139, tutandikira ku lunyiriri lw'14. Egamba nti nakwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwantiisa kwa kitalo. Owulira ensonga lwaki n'okuba nti olina okwebaza Mukama. Agamba nti nakwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwantiisa kwa kitalo. Daudi agamba nti okukolebwa kwe kwantiisa. Okukolebwa kwe kwa kitalo. Nagamba nti emirimu gyo gya kitalo.
Necho ememe yange ekimanyi ddala. Tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolerwa mu kyama. Bwe natondebwa n'amagezi amangi mu byawansi eby'ensi. Odde Bible egambye nti tewakisibwa mubiri gwange. Dawudi agamba nti teyakisibwa omubiri gwe tegwakisibwa Katonda. Nagamba nti bwe nakolerwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi. Ogambye nti bwe yatondebwa n'amagezi amangi. Omanyi nti twatondebwa n'amagezi mangi, amagezi ga Katonda. Era bwe yali atonda omuntu yagamba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe, nga ayogera ne mutabani we Yesu Kristo, ayogera n'Omwoyo Omutukuvu, n'agamba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe. Oli kifaananyi kya Katonda. Oli kifaananyi kya Katonda. Oyinza okuba nga oli kakazi kampi, oba musajja mumpi, weevuma n'okwevuma, nze akampi nkole ntya? Awo wennyini oli mukazi eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Oli musajja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Era toyina kuleka muntu yenna kujerega, kubanga watondebwa mu kifaananyi kya Katonda, ate watondebwa n'amagezi mangi. Y'ensonga lwaki toyina kuleka muntu yenna kulinnyako. Ensonga zonna tewe kugamba, sigamba kulinyako, naye kwegamba teweje omuntu bwakujerega, ate nawe tewejerega. Omuntu mu proving nti nno ekyo kyakulowoozaako si kye kituufu. Sikugambye nti nno bw'aba akujerega nga bwe watondebwa obumpi nti ate nawe otandika omuvuma nedda. Okitegeera? Mulage nti n'omumpi asobola okuzaala abawanvu. Mulaga nti n'omumpi asobola okuzimba kalina. Mulaga nti n'omumpi asobola okwanjula. Mulaga nti n'omumpi asobola okwambala kadaali. Mulaga nti n'omumpi asobola okuwasa. Okitegeera? Sikutandika kutankula ntalo kubanga bakulangidde obumpi. Wabula mugambe nti mulage nti watondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Ate watondebwa n'amagezi mangi. Amagezi ga Katonda ge gakutonda. Watondebwa n'amagezi ga Katonda nga mangi nnyo. Nga amaaso gano teyagateeka mabega, yagateeka mu maaso, osobole okugenda mu maaso. Kati omuntu akujerega abeera ayagala kuzza mabega. Ni Katonda bw'abanga yakutonda n'agamba nti amaaso goleka gabeere mu maaso, lengera ebiri mu maaso, lekeraawo okulengera ebiri emabega, lekeraawo okutunula emabega. Kubanga buli lw'obitunuulira ojja kuseererera bwereere. Buli lw'owulira amatu go gawulize ebigambo ebinyuma, gawulize ebigambo ebikutwala mu maaso. Okitegeera? Omuntu nkugambye bw'akujerega nga bw'oli omwavu. Ni yes, obwavu busobola okubeerawo but for a short time. Obwavu busobola okubeerawo but for a short time. Omuntu ng'ali mu Katonda, Katonda jjulu lw'ensozi ne zitamanya bw'azikwata n'azivunisa obusungu bwe. Kati obwavu busobola okuba nga bwafuuka olusozi, era nga buli muntu akulengera waagundi nti abali amaluma. Ewagundi nno nti ennyumba enaatera obbagwira. Ewagundi nti abaavu bali baavu, n'abaavu b'oku kyalo nga babayita baavu. Okitegeera? Ekyo tokiwuliriza. Mukama mulungi nti beebale kigamba, naye ate eyo si y'embeera gy'ogenda okubeeramu. Eyo si y'embeera gy'ogenda okubeeramu. Waliwo Katonda by'ateekateeka eri obulamu bwo. Okitegeera? Eyo si, ate n'ekirala, aboogera si be balina final say. Kubanga tulina Katonda alina final say. Ayogera ebigambo ebiri final,
ye Katonda. Asango omuntu ngali bedridden ngana atera okufa namugamba ddamu obulamu. Asango omuntu ngali nga Lazaro yali ali mu ntaana ng'amazeemu ennaku nnya namugamba Lazaro vaayo n'avaayo. Akwata omunaku ng'ali mu nfuufu ng'ali mu lukulubungo n'amukwata n'amuyimusa n'amusitula n'amutuza n'abalangira b'abantu be. Kati ebigambo ebyokujerega tobikkirizanga kwegamba tokkirizanga omula agenti wa Satani okuzza emabega. Ebigambo ebimu oyina bikuba igino n'otambula n'ogenda mu maaso kubanga tuli mu maaso tutunuulira genda mu maaso. Bibuusa amaaso, waliwo ebintu by'olina okubuusa amaaso kubanga ekifaananyi kye watondebwamu kye kifaananyi ekiwangula. Watondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Watondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Ate nga Bible egamba nti watondebwa n'amagezi mangi. Katonda yakutonda n'amagezi ge nga mangi nnyo. Uliya Bible egambye, tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolebwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu bya wansi eby'ensi. Amaaso go galaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira. Ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa mu kitabo kya Katonda. Ebitundu byo byonna ebyakutondebwako biri mu kitabo kya Katonda. Era ebina eby'ensi bituyigiriza eby'omuggulu. Omuntu bw'abanga yagula benzi, kubanga benzi tekanikibwa mu gundi, tekanikibwa mu garaji zonna. Benzi waliwo gye bazikanikira. BMW waliwo we bazikanikira. Si buli mmotoka nti ogitwalamu mu garaji w'ogisanze. N'abakanika Toyota nabo bakanika Toyota. Kakati ojja kuddira kitundu kya Toyota okiteeke mu benzi, tekijja kolayo. Ate ojja kuddira kitundu kya benzi okiteeke mu mmotoka ya Toyota, omwo namwo tekikola ki? Namwo tekikolamu. Kakati kiri bwe kiti, bw'obanga oyina ekikuluma, bako omusawo medical doctor akugambye nti ekitundu kyo oba nabaanawo nti tagenda kuzaala, mukwate omuwe Katonda. Kubanga nabaanawo oyo yawandiikibwa mu kitabo kya Katonda. Bayibuli egambye nti n'ebitundu byange byonna biri mu kitabo kya Katonda. Katonda muwe emirimu gye agikoleko. Kati ekikukaabya buli lunaku, kubanga wagaana okuwa emirimu gya Katonda gimuwa, n'obeera nga ggolooza nti gw'ogenda kwerwanirira. Tosobola kwerwanirira, Katonda yekka y'asobola okulwanirira. Ono agambye mbu eky'ebbeeyi kiba kya bbeeyi. That's true. Tosobola kuddira ggaali n'ogikwata n'ogitwala mu garaji kanika benzi. Ekyo tekisoboka. Kakati tosobola kuddira Toyota n'ogitwala mu garaji ekanika BMW. Ekyo nakyo tekisoboka. Kakati ddira omu, kubanga ebitundu bye Bible egambye nti ebitundu byo byawandika biri mu kitabo kya Katonda, mu kitabo eky'obulamu, birina kubeera biramu. Bakugamba omutima mulwadde, omutima gukwate, ensonga egikwate ogiteeke mu maaso ga Katonda kubanga ebirina kubeera nnamu. Ebitundu byo byawandiikibwa mu kitabo eky'obulamu, mu kitabo eky'obulamu, ekitabo ky'eggulu birina kubeera biramu. Kati Bible egambye nti amaaso go galaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa. Ebyabumbibwanga buli lunaku bwe byali nga tebinnabaawo n'ekimu. Era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi.
ai katonda. Ebirowoozo bya katonda bya muwendo. Kati abalalanga bakulowoleza bubi. Abalalanga bakulowoleza okulemererwa. Abalalanga bakulowoleza okusirana. Ebirowoozo bya katonda siwe bituwe biri. Oba olwaleero muntegedde. Abalalanga bakulowoleza okugwa. Abalanga bagamba nti tosulewo tosiibewo. Abalanga bagamba togenda kunywera mulimu togenda kusasulwa. Abalanga bagamba togenda kufuna mulimu togenda kuzaala. Abalanga bagamba togenda kufumbirwa togenda kulaba mukisa. Katonda si bwatyo bwali. Si bwatyo. Agambye nti kubanga bino ebigambo sagala ogambe nti atuzizzaamu amaanyi. Atuzizzaamu amaanyi. Bino biga kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kyekyogera agambye nti era ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi. Ebirowoozo Dawudi yatunuulira ng'ebirowoozo bya Katonda bya muwendo nnyo gy'ali. Kubanga ekiseera kyatuukanga maama ne taata aba Dawudi nga balowooza nti Dawudi alina kubeera ku ttale. Ne baganda be bennyini nga bonna bamanyi Dawudi wakubeera ku ttale. Okitegeera? Naye ng'ate Katonda amulabamu kabaka. Kankubulire abalala nga bakulabamu feriya. Katonda akulabamu kabaka. Oba ebirowoozo ebigambo by'olwayo munaabitwala. Kubanga kye kigambo Omwoyo Omutukuvu kyabikkudde. Abalala nga bakulabamu feriya. Katonda akulabamu kabaka. Abalala ulida abalala ne muganda bannyina ba Lazaro bali balaba mufu awunya nga naye Yesu alaba Lazaro omusajja omulamu. Ebirowoozo bya Katonda no Caroline yabitegede agambe nti ebirowoozo bya Katonda birungi gye ndi kyekituufu ekyo era beera ng'obyerangirirako. Ne bwe banakuwa ripoti efaanana etya, ebirowoozo bya Katonda birungi gy'oli kubanga ogenda kuwonyezebwa. Ebirowoozo bya Katonda bya bulamu. Ayogera mu Yeremiya 29:11 nti, "Ennyina manyi ebirowoozo ebirungi bye nnina gy'oli, si bya bubi. Ab'emikwano, ebirowoozo bya Katonda by'alina gye tuli, si bya bubi. Singa byali bya bubi, Dawudi yandifiiridde ku ttale. Dawudi yandifiiridde ku ttale, ani yandimusembye? Kubanga ne Sawulo bwe yaleeta amafuta agafuka ku batabani ba Yese, yaleeta eccupa ey'amafuta agifuka ku batabani ba Yese. Yese n'asimbye abavubuka envuumuulo, abavubuka abanene abawanvu. Dawudi kasajja katuko kaali kampi ate nga kali ku ttale. Ne babuuza Yese nti tewaliyo mwana mulala koye. Tewali baweddeyo abantu bebo beba balina okufukibwako amafuta. Taata w'omwana ne maama beboogera. Dawudi ayogera n'agamba nti nga kitange ne mange bandese Katonda wange ajja kunzijanjaba. Kye kiri kye nkugambye nti nga abalala bonna bakulabamu feriya, bakulabamu omuntu atasobola, bakulabamu omuntu atalina ky'asobola. Katonda akulaba mu kabaka. Katonda akulaba mu kabaka. Katonda muli mu kabaka mugwe. Kingambire neighbor nti muli mu kabaka munze. Kale wegambe. Lwaki okigamba neighbor? Oba osobola ojja kudduka ogende mu ndabirwamu. Ogambe nti muli mu kabaka munze. Oba oli mukazi, oba oli musajja, muli mu kabaka mugwe. Oba kitegede kyagambe? Okitegedde kyagambye? Akitegedde awaniko omukono. Agambye nti era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi, ayi Katonda. Ebirowoozo bye bya muwendo mungi gy'ali. Bwe bigattibwa awamu nga bingi. Agambye bwe bigattibwa awamu nga bingi ebirowoozo bya Katonda bwe biba nga bigattiddwa wamu. Bingi ate ng'ebirowoozo ebyo temuliimu kulemererwa,
temulimu kulemererwa, temulimu kufa, temulimu mulimu bulamu. Agamba kubangu ntaddeko okwagala kwo, kyendiva nkuwonya. Kubanga ntaddeko okwagala kwo, kyendiva nkuwonya. Nkugambye mama wa Daudi, mama azaala Daudi, omukadde omukazi azaala Daudi, ne muzeeyi azaala Daudi, batunulira ng'omwana waabwe bambi, ng'asaana kubeera mulunzi ku ttale, a shepherd, asaana kubeera mulunzi kulabirira buliga, asaana kubeera ku buliga, asaana kuwunya busa, abeereyo, oluusi akomyewo, ani afaayo, batonaabye, obona byo batolidde, as long as ensolo zaalidde, they don't care. Abalala bonna bonna nga bagamba gwe mulimu gwalikola. Ate oba kyekyo kye yasoma musomesa. Kati abasomesa ennaku zino, Katonda kankubuli etonyoma nga professional yo. Katonda asobola okuggyamu aka akasomero aka government k'obadde osomesaamu. Katonda n'akulinnyisa eddaala. Nakulinyisa ennyonyi n'ogenda obusomesa n'obukolera ebweru gye babuwa vali. Nze nabagamba ne mbagamba lwaki abasomesa baakuno? Abasomesa si be basinga n'okufuna essente. Kubanga be basomesa bamemba ba paliyamenti. Abasomesa bano betugaya. Abasomesa ba nursery teacher, ba primary teacher, aba secondary school teacher. Betugaya. Beba somesa ba member ba parliament bali abayole ensimbi. Beba somesa ba singa tebaba teka mu bwongo bandi bade tebateseza gwanga. Ne kati bateseze gwanga kubanga bayina abasomesa ababa somesa. Kati lwaki buli musomesa tastafiibwako. Singa beba sokira ddala ku list ne baddako n'abasawo abasomesa n'abasawo. Singa bebasoka ku listi okuba nti basasula omusala gwabwe mu budde, ate ne basasula essente ezeegasa kubanga nabo bayina abaana ab'okulabirira. Kiruma nnyo omwana w'omusomesa okubanga bamugoba school fees. Kiruma ng'omwana wa musomesa naye nga bamugoba school fees. Kati kyegambide nti togayanga profession yo. Osobola professional yo. Osobola okubanga wano bakugaya. Katonda n'akulinnyisa ennyonyi n'ogenda n'osomesa e Bulaaya, n'ogenda n'osomesa e China, n'ogenda n'osomesa ate ogenda towekubagiza nga era fa abasomesa. Oli wa muwendo nnyo. Katonda alina ebirowoozo ebirungi. Gwe ky'oba okola nno, sabanga Katonda ebirowoozo bya Katonda bituukirire kubanga bingi. Bingi nnyo. Okimanyi nti Katonda alina bingi by'ateeseteese okukozesa. Singa oneetereza. Ebiseera ebisinga tulimitinga emikisa gyaffe kubanga tulema okwetereza. Tulema okudda mu layini. N'olema okudda mu layini na Katonda n'asooka n'akuleka. Tulimitinga. Gwe dda mu layini weetereze Katonda alina bingi nnyo by'ateeseteese. Ebirowoozo bya Katonda bingi byalina gy'oli bingi nnyo. Agambe nti era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi bwe bigattibwa ayi Katonda bwe bigattibwa awamu nga bingi. Bwe mba mbibaze bisinga omusenyu omuwendo. Agambe nti bwababyo Daudi yatuula n'afumiitiriza n'amanya gy'avudde n'amanya gy'aseetuse n'amanya n'ajjukira. Omanyi ebiseera ebisinga ekitulemesa butajjukira gy'ovudde, ekyo kya mutawaana nnyo. Era ebiseera ebisinga tukomplaininga nnyo naye nga twerabidde gye twava. Owulidde kyeggambye? Twerabira gye twava ne tutandika okukomplaininga. Kati Daudi yatunuulira gye yava ku ttale, mu lubungu, mu buliga,
n'agamba nedda. Ebirowoozo bya Katonda bingi nnyo. Nze ani Dawudi okubanga nze mukulembeze, nze ntudde ku ntebe ya Isirayiri. Ebirowoozo bya Katonda bingi nnyo gy'oli. Bwebigattibwamu, Dawudi agambye nti bwebigattibwa awamu bisinga omusenyu obungi. Nsaba ebirowoozo bya Katonda ebyo bituukirire gy'oli. Leka twebaze Katonda, gwe sigala nga weebaza Mukama. Oyinza okuba nga toyimiridde bulungi, ng'embeera si nnungi. Ne weebaze Mukama, jjukira gy'akuggye, jjukira gy'ovudde, jjukira amaziga ge wakaabanga, jjukira engoye ze weeyazikanga. Naye nga kati newankubadde ng'olina obugoye bubiri busatu naye tokyeyazika. Jjukira nga bakusuza. Newankubadde nga kati right now akazigo k'olimu tonnatuuka wuwo naye at least osobola okukesasulira. Osobola okukesasulira. Jjukira bwe weewolanga nga n'ekyeggulo ez'ekikomando zibula. Nga zibula. Kati bw'ojjukira ebyo byonna ebirowoozo bya Katonda by'ayina gy'oli bingi. Kyeggambidde nti mulimu Kabaka mu ggwe. Abalala bonna nga tebakulabamu Kabaka. Mulimu Kabaka mu ggwe. N'abazadde bennyini basobola okulemererwa okulaba Kabaka mu ggwe. Naye Katonda alaba Kabaka mu ggwe. Abazadde ba Dawudi baalemererwa okulaba Kabaka mu mutabani waabwe. Naye nga Katonda bw'abanga Dawudi yasobola okumanejinga embeera ey'ettale, ng'asobola okumanejinga ensolo ezo ezitayogera. Naye ate Katonda yatunuulira n'agamba nti omwana oyo bw'aba asobola okumanejinga embeera eyo, ate obwakabaka. Kati njagala nkutegeeze nti waliwo embeera gye wali oyiseemu Katonda gye yakuwonyamu. Naye bw'aba ng'asobola okumanejinga embeera eyo n'oba nga tewawaayo omubiri gwo, ate ng'oli muwala mulungi wali osobola okuguwaayo. Okitegeera? Naye ng'omubiri tewaguwaayo, ky'ogamba asobola okulema okuwa obufumbo? Oba ky'ogamba asobola okulema okulabirira? Nga oli mulenzi mulungi, waliwo ekiseera gye wali osobolera okujoyininga ebigulupu eby'abayaayi naye nga tewasobola bijoyininga, ng'ate wali bubi nnyo. Naye kaakati mu kino ekiseera ng'ate oyina n'omulimu, guyinza okuba tegunnaba kuwa ssente bulungi naye gujjakuwa. Katonda ayinza okuba nga wakuyisaawo buyisa. Waliwo awantu w'asobola okuyisa, ng'akuyisa naye ng'ayina gy'akutwala. Gwe ky'oba okola kiri kimu, weetereze. Weetereze oleme kumala budde. Abayisirayiri Katonda yabeetolooza. Yali asobola okubatuusiza mu nnaku ana ng'epulaani ye bwe yali. Ate Katonda yali asobola okubatuusiza mu lunaku lumu. Naye yayagala basooke bayite bamanye eddungu lifaanana litya, bw'oyita wano ne wano wafaanana watya. Kati Abayisirayiri ne bagenda ne bakola ensobi, ne batandika okubeera nga baki bajeemu. Ogenda okukakana Katonda abeetoloozezza ennaku emyaka ana, naye nga baali basobola okutuukira mu nnaku ana. Naye baalema okujjukira gye bavudde. Baalema okujjukira nti eri gye bavudde babadde mu buwambe, babadde mu bunyage, babadde mu slavery. Ekyo baalema, babadde mu buddu. Ekyo baalema okujjukira. Kyekyo kyeggambidde nti ebiseera ebisinga twerabira gye tuvudde. Y'ensonga lwaki tukompulayininga. Singa obadde ojjukira gy'ova, gye wazaalibwa, wandibadde tokompulayininga. Wandibadde weebaza Mukama n'omugamba nti naye kino kyendi abadde Katonda. Tuyige okwebaza Katonda. Tuyige okusinza Katonda. Tuyige okwebaza Mukama olw'emirimu gye gy'akoze mu bulamu bwaffe. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Leka twebaze Mukama.
webaze mukama. Tata omulungi kabaka wabakabaka omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, mukama tukwebaza. Tata waffe tukwebaza, mukama obadde Katonda, obadde ggwe mukama, obadde maanyi gaffe, obadde kiddukiro kyaffe mukama. Mukama, bwe tujjukira gye tuwaava, mukama, bwe tujjukira kabaka wabakabaka gye tuvudde, kabaka wabakabaka, mukama, tukwebaliza ddala, kubanga abadde Katonda, abadde ggwe atuyisizzaawo, abadde ggwe eyatuyisa mu mbeera eyo, abadde ggwe mukama ne kaakati akyali ggwe kabaka wabakabaka. Kyetuva tuyimusa eddoboozi lyaffe nga tugamba tweyanziza, tugamba tweyanze ggwe kabaka wabakabaka mukama kitange taata. Mu linnya lya Yesu Kristo tuyimusa erinnya lyo, tugamba nti osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa mukama, osaanidde obuyinza, osaanidde okugulumizibwa mukama. Tukwebaza mukama gw'alina ebirowoozo ebirungi gye tuli. Bayibuli egambye nti Dawudi yagamba nti ebirowoozo byo nga by'amaanyi, nga bya muwendo gyendi, nga bingi mukama kitange taata. Naffe tugamba nti ebirowoozo by'olina bingi gye tuli, ebirowoozo ebirungi mukama, ebirowoozo eby'okulaakulana na kabaka wabakabaka, ebirowoozo eby'obulamu mukama. Tweyanzizza ssebo, tweyanzeege Katonda waffe, tweyanzizza ggwe amaanyi gaffe, tweyanzizza mukama kiddukiro kyaffe, tweyanzizza mukama ggwe mukwano gwaffe, tweyanzizza, tweyanzeege kabaka wabakabaka. Era twongere okujja mu maaso go mukama kitange, atwongere okukwasa obulamu bwaffe. Tusaba ofuge mbulamu bwaffe, fuga mu byonna, fuga mirimu, fuga mu baana, fuga mu bazadde, fuga mu mayumba gaffe, fuga mukama kitange mu byonna, ofuge ne mu ggwanga lyaffe Uganda. Oyongere okwegulumiza, oyongere okwetwalira ekitiibwa mukama. Uganda tugibika musaayi gwo taata, twebika musaayi gwo kabaka wabakabaka. Tusaba Katonda afo yongere okwegulumiza, yongere okuteme kuba atali kubo, omukono gwo ogutayimpadde gwe yongere mukama kitange okulabika, gulabikire eri abakazi, gulabikire eri abasajja bonna ababakukoowoola mukama, tulaba omukono gwo, oyongere okwegulumiza taata. Weebale Yesu, weebale mukama, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusa ekimuoko omwoyo mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo, amiina. Kale teeka omukono gwo wano mu kifuba, omulala oguteeke waggulu, twatula obulokozi. Gamba nti, Ayi Yesu wange, nkwebaziza olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'obulokozi, nkwebaza olw'obulamu taata wange. Nsaba Katonda waffe mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, onsaasire era onsonyiwe obutali butuukirivu mukama, naaza n'omusaayi gwo era ontukuze taata. Nkuwa omutima gwange nga sikakiddwa, ompa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Amannya gange nsaba ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, mu kitabo ky'eggulu, ng'oyita abalonde bo ku lunaku luli, nga n'amannya gange mwe gali mu kitabo ky'obulamu, mu kitabo ky'eggulu. Weebale Yesu, weebale mukama, amen. Kale wanike emikono gyo nkusabire. Katonda omulungi, taata omwesigwa mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, taata tukwebaza olw'obulamu bwaffe mukama, tukwasa obulamu bwaffe ssebo, tukwebaza kabaka wabakabaka, tukwebaza olw'obulamu bwaffe mukama, kubanga obulamu bwaffe mukama tebwakisibwa bulamu, tebwakisibwa mu maaso go mukama, era ne kaakati tebukisiddwa mu maaso go Katonda waffe. Nkwebaza olw'obulamu, nkwebaza olw'obukuumi, nkwebaza olw'abaana b'abalokose olwaleero, nkwebaza ku lwaffe abaalokoke dda. Nsaba otunyweze, otubike mu musaayi gwo, otwetolooze ekisa kyo, otwetolooze obukuumi, oyongere okwegulumiza mukama, olwane n'abo abalwana naffe mukama, okwate engabo n'akagabo, okutule kutule era omenyemenye ebibirwana naffe mu linnya lya Yesu. Omwoyo wa mukama yongere otunyweza, yongere otuyigiriza ekigambo kyo. Weebale Yesu, weebale mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi, mukama yeebazibwe nnyo. Mbagambye tugenda kubeera ne Thanksgiving, nga Thanksgiving kulwe Sunday luno ng'ennaku z'omwezi 28. 28 ye Thanksgiving yaffe. Jangu twebalize wamu mukama, ate tumuletere n'ebyokwebaza
muletere n'ebyokwebaza ekyokwebaza kyaffe tukireete mu nyumba ya Katonda.